olwabukyafu obuyitidde mu bitundu eby'enjawulo olwaleero twatuuseeko mu kabuga k'e Bwaise mu divizoni y'e Kawempe nga abeeno beekozeemu omulimu okuli okulima amakubo, kugogola enzizi, okuyonja ebitundu ssaako n'emirimu emirala. Kasujja Muhammad ng'ono yakulira amasomero ga Happy Hour Schools agasangibwa e Bwaise ng'asinziira ku mukolo ogwa Bulunji Bwansi n'abakulembeze ab'omu Kawempe bayonjezza ebitundu eby'enjawulo. Leero luno tusazeewo okutalaaga ekitundu kyaffe kino kya Bwaise na Bweru azo okulaba nga tuyonja ekitundu kyaffe nga tuyita mu nkola ya Bulunji Bwansi. Enkola eno ya Bulunji Bwansi abantu abasinga baali bagisudde mubuka, naye nga yenkola bw'oba ogitunuulidde yenkola eyayitibwangamu okutereeza n'okuyonja ebitundu byaffe. Kati ffe ng'aba Happy Hours Secondary School olwaleero twesowoddeyo bwantu obwo okulaba nga tuyonja ekitundu kyaffe kino ekya Nabweru. Nabweru wano mu Kafunda tugezezzaako okuyonjaawo, tugezezzaako okuyonja ebifo bingi ebiri e Bwaise Dembe Market. Kasujja akubiriza abantu ba bulijjo okwekwanyakwanyanga bakole Bulunji Bwansi mu bitundu byabwe okusobola okwetangira endwadde naddala esibuka ku bujama. Akubiriza abantu mwenna mu bitundu bwe musangibwa wenna wenna we mba mukolera okwekolangamu omulimu, nfunengayo olunaku oba mu wiiki oba mu mwezi mwegatte wamu muyonje ebitundu byammwe. Kubanga tukimanyi bulungi nti omuntu omulamu yenna omuntu asobola okubeera omulamu ng'awantu wawangalira waki muyonjo. N'olwekyo ffe nga Happy Hour Secondary School twagala mutwegatteko n'enkola eno gyetutandiseeko twaga mu kitundu kino ekya Bwaise ffe tufuuse omumuli okutandika enkola ya Bulunji Bwansi era n'amasomero gonna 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 agatwetoolodde agali mu ggwanga Uganda tugakubiriza gatwale maaso enkola eyo. Ate ye Kansala Farida Nanfuka nga ye kansala ow'ekitundu kino akuutidde bannayuganda okubeeranga abajonjo bulijjo naddala mu bifo bye bakoleramu. Kweyagala bafuna ebitundu bye babeeramu nga tebabyeraliikirira nga tebibatama, bannanga ekitundu ekikyafu kitama. Oyinza naawe okutuuka n'owulira ng'otamiddwa butamwa n'olemwa n'okukola. Bannanga enkubiriza abantu bonna tweyigiriza okwettaniranga Bulunji Bwansi so n'okuyonjanga ebifo ebitali bibyo. Era bannange nga bwe mulaba olunaku lw'olwaleero tukwataganye ne Happy Hour Secondary School olw'okuyonja ekitundu kyaffe ekya Nabweru. Nkubiriza n'ebitundu ebirala, amasomero ag'enjawulo, abantu ab'enjawulo, companies ez'enjawulo, mwettanire Obulungi Bwansi okusobola okulaba ng'ebitundu byaffe bifaanagana bulungi. Abeetabye mu Bulunji Bwansi ono bwe bagogoledde obutale okuli ak'e Bwaise ssaako ne Kafunda baliko batutegeezezza. Purposely for the best of the community. We are doing good working for our community. We are cleaning the environment. We are giving back to them. Abantu bambi mukuma obuyonjo. Bwe tutabeera bayonjo tugenda kufuna endwadde nnyingi. Bwe tutabeera bayonjo abaana bagenda kulwala, tugenda kulwala. Tulina okubeera awantu nga bayonjo era nga walabika bulungi. Mukuma obuyonjo, kasasiro muteeke mu kinnya oba muteeke mu kikutiya babeeko abamutwala so si kusaasaanya buli wamu. Si kubanga kituyamba okubeera abalamu, okubanga tetufunafuna ndwadde z'amaanyi. Nyombe Arafat.